Bagala okubategeeza nti okulonda okw'emizikiti obukiiko bw'emizikiti n'abantu okuva ku mizikiti ogenda ku matwale kutandika nkya mu mizikiti gyonna egya Uganda Muslim Supreme Council. Olunaku olw'enkya abasiraamu okwetoolera eggwanga lyonna lwe batandika okulonda abakulembeze baabwe era ng'okulonda kuno kwakubeera ku mizikiti gyonna egisaza swala ey'olwokutaano giyite Juma nga ssente wa kiika ky'ebyokulonda Omar Weswa bw'annyonnyola. Nkubiriza abasiraamu yonna gye muli mugende mulonde abakulembeze be mwagala mulonde enkiiko ezifuga obusiraamu. Mukimanyi kati tuli kulondesa enkiiko bayimaamu gye bali, abakulu b'amatwale gye bali, disitukazi gye bali, regional sisters gye bali, mufuti waali. Tetuli balonda baba balondebwa bulala, tebalondebwa direct. Election yaabwe indirect. Ekyo nijja kukinyonyola bulala olunaku lulala. Naye olwaleero tugenda kulondesa enkiiko ezikuteekawo policies okusiramu gwe tutambulira mu ggwanga muno. Ono agumiza abasiraamu b'e Kasanda ne Mubende abali mu muggalo olw'ekirwadde ky'Ebola awamu n'abo abeewandisizza ekikeerezi. For me, that is one Muslim district. Kasanda is local government, Mubende is local government. Naye nze wange is one district. N'olwekyo emizikiti egisukka mu 2003 gye mazudde okwewandiisa out of about 280. So n'olwekyo ate nga mu COVID mugundi mu Ebola environment nze nsuubira nti tutambudde bulungi kubanga bakyewandiisa mu mpola bakyewandiisa emizikiti gyabwe kijja kuba nti bakolera puroguramu yaabwe. Mu lukuŋŋaana lwe lumu olw'abannamawulire omukulembeze w'obusiraamu mu ggwanga Sheikh Ramadan Mubaje agumiza abasiraamu ng'enteekateeka gye baliko ey'okuwandiisa emizikiti bwe talina akakwate na kutwala bintu byabwe. Waddewo olugambo olugamba nti Supreme Council eyagala kutwala mizikiti gyammwe tekiriiwo, era ekyo nja kukirekera chairman wa Electoral Commission ateekateeka ebyokulondesa ajja kuba atangaaza ku mizikiti egyo naddala abaweereza okwemulugunya nti emizikiti gyaffe girabika baatuuza ebibuuzo ebikakkali kirabika baagala kutwala mizikiti gyaffe. Ono era awagiddwa ne ssente wa kiika ky'ebyokulonda akaafulumiza enkaala zino. Eriko ekirayiro emabega eno, ekirayiro ssente kyagala kusindikiza abantu emmeeme, naye ekirayiro kirungi nnyo kubanga ekirayiro kigamba nti ffe bannannyini mikono abasayinize wansi oba abasizaako ebikugu byaffe wansi wano tuwa obweyamu okuba nti ffe tukuuma ebintu byonna ebyobugagga byonna ne programs eza masigidi eno omuzikiti guno wetuli wetusalira, era tuwa obweyamu nti ffe tujja kukuumanga ebintu ebyo ku lw'abasiraamu b'ekitundu ekyo. Abakungu abakunze abasiraamu okwetaba mu kulonda kwe kuli eyaliko omukulembeze w'obusiraamu mu ggwanga ebiro ebyayita Sheikh Obed Kamulegeya ng'onajjukiza abasiraamu okubeera obumu nga bagoberera ekirabo ekitukuvu ekya Kulaani. Ekibiina kyammwe kino eky'obusiraamu kimweyagaliramu kibiina kiri kimu waana rabbukum fa nange ndi munneesinze okusalaasalamu kwemusalaasalamu kwammwe naye ekibasalasazaamu si Katonda agamba nti gwe mwesinza wabula Sheitaani yebagamba mwesalesalemu muwakanye Katonda. Mikwano gyange okuwakanya kwammwe okwegatta kw'obusiraamu njagala mukimanyi bulungi abasiraamu walla tebamanyi masikini babuzaabuza naye mumanyi nti bwogezaako okuwakanya aya ya Qur'ani obusiraamu bwo buvuddemu. Ssaabawansi wa Uganda Muslim Supreme Council Dr. Ramadan Mugalu naye akunze abasiraamu okwetaba mu kulonda kw'enkya. Tuba twetaaga kumanya gwani bwe tuteeka mu database yaffe kyanguwa mangu okumanya nti Masjid Salaamu erimiridde bweti ya participatinga mu kulonda, so naye nga tewali kutwala bwannannyini ng'abamu bwe balowooza. Ate ne Sheikh Mukulu kyayogedde ekisembayo nti emizikiti gya Mungu bw'ogukaayanira ogenda kukoleramu ki? Ogenda kusuubula, ogenda kukoleramu bizinesi. Omuzikiti gwa Mungu tusaaliramu. Okulonda kuno kutandikira ku mizikiti, kudde ku matwale, kudde ku disitulikiti, kudde ku region ng'eno gye banalondera abanaakiika mu palamenti y'abasiraamu mu ggwanga lyonna. Yise Kigongo ku lwa Channel 44 Oluggulo.